Olunaku lwaleero tutunuulidde akabi akali mu kutambuliza abaana ku pikipiki wadde nga bamu ensonga eno tugibuusa amaaso so nga n'abagimanyi twesuulirayo gwa naggamba. Kituufu bodaboda eyanguya era omwana agikozesa kizibu okutuuka ekikeerezi ku ssomero wabula nga boda ku ludda olulala ate entaana yennyini. Embeera eno erinnyo mu bazadde be tuyinza okugamba nti beeganya okutwala abaana baabwe ku masomero olw'ensonga ezitali zimu nga beerabidde endwadde ate abaana ze bafunira ku pikipiki zino. Shivan Praise Nabaloga w'emyaka esatu ng'abeera ne bazadde be Lugoba Kibuwa mu disitulikiti y'e Wakiso tumusanze ajjanjabibwa mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okugwa akabenje ng'atambulira ku bodaboda n'akosebwa ekibumba n'akataago. Nnyina wa Shivan Mariam Narada agamba nti owa bodaboda olwamala okusuula muwala we n'adda emabega amukoonera eddala afe era Katonda yazza bibye. Addamu n'amungeri ogw'okubiri n'amwetako n'amwasa ekibumba n'akataago. Simanyi gye birakira kubanga bamulongoosezza, simanyi oba anaddamu n'afuna obuzibu mu maaso eyo. Era nsaba gavumenti osobole okuyigiriza abagoba ebidduka naddala ababooda kubanga basusse okutta abaana b'abantu. Embeera y'obubenje obuva ku bodaboda teri ku Shiva ni yekka wabula ne ku baana abalala era kigambibwa nti mwezi abaana basoba mu 7 bafuna obubenje okuva ku bodaboda ne bamenyika emikono okulemalira ddala okufuna ebiwundu ku mitwe n'okufiira ddala. Mu wiiki emu tufuna abaana nga 18 abafuna obubenje okuva ku bodaboda. Mu mwezi babeera mu 7 bakosibwa nnyo ku mutwe, amagulu n'emikono ne bamenyeka amagumba, olumu omugongo, era keesi ez'abaana ezo zonna ennyingi zibeera za sajjale kulongoosibwa. Engeri ebyenjigiriza mu ggwanga gye bikwatiddwamu ensangi zino naye yeeraliikiriza ng'abaana bato ddala bakeera kubazza okusamba onyonyi nga bakyalimu n'otulo bakazi bato ne basajja bato ekibaviirako okwebakira ku bodaboda kumpi kubula kuzivaako kugwa. Etulo akyala ali akutte omwana we n'omusanga bali kugenda ku bodaboda batisebo ku mbeera mbi nnyo nnyo. Ekyewuunyisa abaana bano babeera mu busweta bwokka so nga babodaboda babeera babavuga ate baba beesabikidde ddala ebikooti olwo ne balyoka baziwalabula. Ababodaboda bano ebiseera ebisinga abaana babatikka kabindo ekintu ekimenya amateeka era nga kino kye kivaako n'obubenje. Waliwo omusajja aliko obulemu bwe tusanze ng'atisse abaana ku kagaali ke era nga singa wabaawo ekintu kyonna ekibakoona mpaawo ayinza kutaasa munne. Okusinziira ku mukungu wa poliisi Maxwell Okwil, kimenya amateeka okutambuliza abaana ku bodaboda kyokka ekyewuunyisa abaana bano basinga kubatikkira mu Kampala wakati nga kumpi buli luguudo kwe babayisa kubaako omusirikale wa poliisi. Tufiiriddwa abaana bangi bubenge eno kubanga lwa bugayaavu yabazadde. Abaana bangi bafudde. Osanga omuntu ya bodaboda y'okwada omwana tamanyi na kuvuga bulungi. Tuleke just kugayira tugambe poliisi ajja kuyamba. Poliisi agenda kuyamba bitya ko omwana amaze kufa. Poliisi agenda kukuwagwa omwana mulala tewali. Fe as poliisi tewali omwana mulala yetu genda kukuwagwa. Afat from gwe yenyini kukuuma omwana wo bulungi. Joseph Setimba ne Sulaiman Motebi bibakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.